mbadde ndowooza ezzaako zino engoye zonna mbadde nzigyeyo mu wardrobe nga nzitadde wano eno mbadde nsaba etasha engoye zonna zeyagula ze yali yagula ze yakuwa zonna tuzijemu tuzisuluba tuzigabe oba siki tuzikuŋŋaanye tunaafuna gwe tuziwa azimutwale lwaki okikoze bw'otyo olw'ensonga simanyi nkwata engoye okuzijjawoza tashobola kuba yazimpa olaba kyabuntu Raymond ekyasinga okuntabulako mulundi guli tasha yakwambula olugoye gwe kenyini nojjanga oŋŋamba tasha nyambudde sati olw'okubanga yeyajingulira yiye kati ne ndowooza nti kyabuvunaanyizibwa omuntu yenna yenna ategeera oba omuntu omukulu ebintu byonna omukazi bye yakuwa wandibijjemu kubanga lumu tujja kuswala ajja kusanga awantu akwambulire mu bantu ekitali kya buvunu nze kye ndowooza ayinza okuba ali ekintu yakikola naye ngaakikola mu busungu ng'omanyi omuntu ng'okoze eki ng'onyize kakiringa ggwe sentege yayinza okuba yakuwa sente ogula ebintu biki bisye engoye bisye